Bweza nnyo bweza ddala agulumirizibwa ennyo Ddunda Namugereka Kiwamirembe amawanga gonna gamusinzenga mu buwangire bwago nga ye bwe yateekateeka. Bannamukutu mugyebaliko, muli mutya abali wano n'abali ewala, mwebale kubeera muli balamu bulungi. Nange gye ndi mulamu bulungi. Mbabuuzaako bannange, mbaagala nnyo, njagala nnyo abantu abatambulira ku nnono za bajjajjaabwe, kubanga oba weewala amaziga n'okubonaabona ebibonyeebonye ebyo ebijja. Bonaabona ekiseera ekitono osanyuke ekiseera ekiwanvu. Bannamukutu, ekiseera kino ensangi zino tutambulira mu birooto, tuloota ensonga zaffe ze tulina okuba nga tugoberera. Kyokka wabaawo ekitundu ekigamba nti jjajjaawo n'omulya mmere ogoberera ki? Omulya mmere ayinza okugamba toyeraawo awo, kyokka ate nga jjajjaawo agambye yeerawo awo, kitegeeza olina kugoberera ki ku bibiri? Bwe mba nze nina kugoberera jjajjange ky'aŋŋambye. Awo mbebaliza nti mwebale kugoberera bajjajjammwe bye babagamba. Omusomo gwa leero nsaba gugende eri bantu bannaffe Bannaalongo ne Bassaalongo, ekitonde ekikyala n'ekisajja. Ekitonde ekikyala n'ekisajja, Mukama Katonda yatutonda nga tulina kubeera mu maka gamu. Weewaawo wabaawo abo ebyabatabukako nga bo byagaana, naye nga mu bulambulufu bw'ensonga omukyala yandibadde aba mufumbo mu maka g'omwami. Mukitegedde? Kubanga amaka omu aba nnyinimu ye mwami, ye nkokonkulu, ate omukyala n'obeera katikkiro. Kyokka muba mulina okukwatagana nga mutambula bulungi mu njogera, mu nneeyisa, mu ndabika. Naye ne weesanga ng'ate temuli bulungi, nga mulina enkaayana, ate enkaayana ekizivaamu eba njawukana. Ebiseera ebimu oba ozadde abaana, ebiseera ebisinga abaana bw'ogaana okukkaanya ne kitaabwe, abaana bo bw'oba osimidde omusingi omubi. Weewaawo waliwo ebika ebirimu amabanja agabituulamu, ng'abaana baawo ab'obuwala tebalifumbirwa, n'alibawasa tebalwayo, bonna bakomawo ku nzija. Oli ne bwe yeesibayo n'alwayo n'agamba kannemereko, era ogenda okulaba bigaanye, ng'aliko amabanja, aliko obwakatonda obwamutondebwako bw'alina okuttaanya bw'ataamanya. Kyokka ate olumu ng'omwami ye yamanya ne yeetereeza, kati temusobola kuba wamu era mwawukana, kubanga Kabaka atugamba eyamanya ensonga zange n'antereeza, ataamanya tajja kweyagalira mu ssanyu ly'oyo eyammanya. Ŋŋambye eyamanya bajjajjaabe, katugeze nti oli musajja omanyiza bajjajjaabo era obagoberera. Kyokka omukyala gw'oyina nga yagamba oyo sitaani, totubuulira, temusobola kubeera wamu. Amaanyi ago gaba galina obbakuba ne gabaawula, ne galeeta oyo anaasobola okubamanya, anaamanya nti kino kibbo tebakisemberera, luno lubugo sijja lukwatako, bintu bya mwami wange, bya bajjajja. Kyokka ate ono ataabimanye agenda kukeera ku makya atuuke n'okugenda mu nzikiriza endala ey'enjawulo, kuba enzikiriza nnyingi ze tutambulira mu nsi. Ebintu ebyo asobole okuba ng'abiweebuula olumu n'okubyanika. Mu butuufu oba oyanise ensonga za munno era naawe oba olindirira okwanika, kubanga lubaale buli w'omwanika naye aba ajja kukwanika. Olwo amaka gatabuse, omwami akudduseeko, ensi etandise okugeyengula, ensi etandise okufuukuuka, abantu batandise okusekerera, buli omu agamba lengera ono eyali bulungi kati omulabye, olwo aba takwanise, aba akwanise. Kaakati njagala abantu baffe abatugoberera, bannamukutu Gwazzula amazima, abatusanga ku mikutu egy'enjawulo eyo ku mitimbagano, bannaffe abatugoberera, tuggyewo ekyo kye tuvumirira, tutambule n'ensonga gye twagala oba gye tusomesa
bajjajjaffe gye baagala tusobole okuba nga tuganyulwamu. Omuntu osobola okubeera awo ng'oli mukyala mufumbo mu maka ag'omwami n'omwami wo ng'era akwagala nga mukolagana bulungi, n'osangibwa ng'omwami aliko obuyinza, ng'omukyala naye aliko obuyinza. Ebiseera ebisinga abakyala batuulamu obuyinza obusajja, batuulamu obuyinza obw'abasaalongo kubanga omukyala abanjibwa misambwa misajja, ekyo ky'ova olaba aba aloota abasajja nga bamwebakako. Omusajja aba aloota bakyala nga beebakako, aba atuula mu nnyingo ya bannaalongo. Kaakati bwe mulema okukwatagana amaanyi ago gakwasaganya, olwo temugenda kusobola bigaanye. Omuntu n'obeera mu maka go naye ng'okimanyi omukyala wamuwasa era nga mwagalana, kiki ekibagaana okwewa ekitiibwa? Kiki ekibaleetera okweweebuula? Kubanga ngenze okunoonyereza nnyo ensonga zino, ngenze okulaba ng'omuntu aliko obuyinza, abaami bagamba lekaleka nze siwasa mukazi wa lubaale. Abakazi ba lubaale tebawasika. Lwaki? Amaanyi gano gabasinzizza amaanyi. Amaanyi agakutuddeko gakusinze ne gakuwangula ne gakozesa ggwe ensobi ne zikuviiramu okubonaabona ku mpaka bukadde. Omukisa gujja lumu. Oli asobola okuba nga abadde akwata bulungi ate omulala tagenda kukwata nga wabadde akukwata ono. Nze kye ŋŋamba nti omukyala waba nga ali mu maka n'omwami ng'ali mu maka ge, omu kabaka omulala katikkiro, mulina kuba nga muli bumu nga tewali anyoomoola munne. Kubanga omukyala waba nga bwe bwakabaka nga ye nnyanga era nga bwe bwa Ssebunnya etusumbuwa abantu gye baloota, oloota ogudde mu ntaano, oloota ovaayo, kye kinnya. Ekinnya ekyo ye nnyanga ya kabaka, ye yavuwaza abantu ate n'egaggawaza abantu. Era mulaba ng'omuntu agamba nawasa omukyala ono nali mwavu naye nafuna ssente, oba nawasa omukyala ono okuva lwe namufuna nayavuwala, olwo yagwa mu maanyi agatali gage ate ne gamulema okutereeza. Ensangi zino tugenze okulaba ffe nga bannansonga ng'abantu beevumaganyizza lubaale, beevumaganya emisambwa, kyokka ng'ate tekyandibaddewo. Enneeyisaayo ye gy'ajjaawo. Olw'okuba oli mukyala okaka emisambwa emisajja era ne giboggola ne giba n'amaanyi, kati naawe ate oyagala ogakozese mu bulya mmere era osigalireyo nga jjajjaawo ng'akukutte. Olwo kitegeeza ki? Olwo amaka gabuzeemu omukazi n'omusajja, mwenna mufuuse basajja. Kyokka ng'ate mwandibadde mutambula bumu. Omusajja ly'effumu erya Kabaka oba ly'effumu erya bajjajjaffe, kiri nti ffumu ye musajja, omukyala ye ngabo. Ebintu ebyo ebibiri mubiraba bitambula bibiri, effumu n'engabo. Kitegeeza effumu bwe litabaala, bwe lidda ne liwummula era liteekebwako engabo waggulu. Engabo w'etali, effumu terisobola kuba bulungi, n'effumu we litali, engabo tesobola kubaako ky'ekola. Kyokka ate effumu lino bwe liba nga liri lyokka mu bbanga nga litambuzibwa lyokka, buli ekijja kikuba kuli ye musajja, buli ekijja kimutomera kuba talina ngabo emukweka, ye mukyala. Kitegeeza effumu ne bwe ligenda ebunyolo nawa ne litabaala era bwe lidda lisimbibwawo ne liteekebwako engabo waggulu, ye mwami. Avudde gy'avudde akomyewo. Akati ate gwe mu kifo okufuuka engabo omwanirize, omubembeekereze era omuwembejje, ate gwe naawe ofuuse musajja munne, emirembe gye giriwa? Temusobola kufuna mirembe mu lubaale ng'amaka tegaliimu ssanyu. Temusobola kufuna mirembe mu nsi nga mutambuza nsonga naye ng'amaka tegaliimu ssanyu. Kubanga lubaale tutambuza ensonga zino ne tubikka kabaka mu binnya, ne tumubikka ku miti, ne tumubikka ku mayinja, ne tumubikka buli nnyingo gy'abaagambye, naye kimaliriza afuuse ng'akugambye genda oyambaze gundi olugoye nga muntu. Kubanga naawe oli mulamu, onoonya bulamu mu kitundutundu eky'ensi ng'okyali mulamu. Lubaale atambulira ku bantu. Lwaki? Gwe wennyini obeera mu nnyumba yo ng'oli muntu mu nnyumba yo mw'oli mu maka go, naye ng'oloota omuntu munno. Era abakyala abafumbo baloota ba bba baabwe mu maka gaabwe. Omwami naaba ng'aloota omukyala
Kitegeeza ennyingo zino zitambula bbiri. Ate ffe abasomesa ensangi zino abantu batugoberedde nnyo n'ate nga bwe tusomesa si bye tukola. Osanga omusomesa akugamba nti omulubaale talwana, omulubaale takuba mukyala. Okitegedde kyokka ng'ate ewuwe ye akuba. Kaakati b'osomesezza bo bagenda kukola ki? Kaakati abagoberezi bo bagenda kukola ki? Era ensonga zino tuba tuzitambuza okakasa nti omuntu oyo atambuza ensonga z'Obwakabaka. Nga bwe ndi bwe nti nze Nnaalongo Kawumpuli ndi mukyala era ndi mukyala mufumbo. Kyokka singa mba siri mufumbo nsobola ntya okukulembera abo abafumbo? Olwo abatali bafumbo ngenda kubalera ntya? Kubanga ne maama Nambi atugabirira ku lutembe lwe naye mufumbo ewa taata Kintu. Okitegedde ne Kabaka alina mukyala we Nabinene. Kyokka era bw'ogenda n'obikkako omu Nabinene n'otabikka Kabaka oba n'obikka Kabaka n'otabikka Nabinene tosobola kufuna ky'onoonya kubanga ekitundu kiba kyekubidde. Ensonga zino tuzitambuza naye naffe tulina ozizzaako nga ffe mu buntu, abantu ng'abantu mu ntegeerayo. Bannange, omuntu osobola okukola ensonga ne zikwawukanya ne bbaawo oba ne zikwawukana n'omukyala naye nga nawe wennyini toteredde ng'oli mubi. Twewale okuyomba mu maka gaffe tuwaŋŋane ebitiibwa. Twewale okuvuma babba baffe tubawe ebitiibwa. Abaami beewale okuvuma abakyala babawe ebitiibwa kubanga buli omu wa mugaso. Kubanga ne buba bukulembeze bwa nsi ng'ogenda mu paalamenti kukulembera abantu ng'oli muwulu era tebasobola kukuwa kifo, bakulaba ng'omuyaaye ng'omulimba. Era ne woba mukyala bakulaba nga omalaaya. Weewaawo abamu babikola ne bituukirira naye tofuna kitiibwa oba owewuka. Kati ne mu lubaale waffe gwe tutambuza ensonga ezo mweziri, ebitundu ebyo mwebiri. Waŋŋana munne ekitiibwa. Yamanyi ekiro bwe wazuukuse walogotanya eki? Yamanyi ekiro Kabaka bwe yakutte n'olambaala wayogedde ki? Kaakati bwe mwewuuguusa ne mwewugula osuubidde osobola okufuna ekituufu mu kyonoonya? Ne bw'olitambula n'obikka amayinja n'obikka emiti naye ng'amaka go olemye okugamanya bw'olina okugakwata, ensonga ezo zisobola okukulemerera. Okitegedde? Omuwuulu tosobola kuwangula lubaale. Era omutambuza n'osigala ng'oloota bannaalongo abo nga bakubanja ekitundutundu eky'abamaama kiruwa? Ani akirina? Weewaawo waliwo abafumbirwa ne bitabuka ne bigaana ng'olw'amabanja ago agakutuddeko. Kaakati bw'otambuza ensonga zino okukakasa nti lubaale agenza akuta ogenda okulaba mu by'oloota bitandise okukyuka. Ayali talina amugambako ng'atandise omufuna. Yali yagamba nze siri wasa ogenda okulaba afunye omukwana atandise okulowooza ku nsonga eyo. Ng'olwomanya nno Obwakabaka bugenda bukuddira. Kubanga ŋŋambye ensonga ze tutambuza Kabaka atutuma amafumu ne tugatwala. N'akutuma engabo mu nnyingo endala n'ogitwala. Okitegedde ebitundu bitambula bibiri, kikazi na kisajja. Kati ate mmwe waaki muba mugaanye okukwatagana? Kubanga ggwe omanyi oliko amaanyi agasinga ag'omwami, omwami amanyi aliko amaanyi agasinga ag'omukyala, kyokka ate nga buli omu aliko munne kyamwetaagako. Senga obeera weemalirira tewandiroose ensonga z'abajjajja, wandibadde osigala wekka kubanga oba weemalirira. Naye ekireesezza obuzibu nti teweemalirira era olaba omusajja oloota bamaama bakunama, bamaama bakola batya, kitegeeza teweemalirira. N'omukyala aloota abaami bamusumbuwa bamukozesa, kitegeeza naye teyeemalirira. Kitegedde? Kaakati bwe muba nga mufunye omukisa ne mukwatagana, bannange mukuume kintu bufumbo, mukuume kintu mirembe. Ensonga ezo zitambula kimu ne lubaale. Kubanga olaba bw'otuuka ng'ogenze okuttaanya ensonga z'abajjajja, otandika mu kuloota nalabye omusajja ng'akola bw'ati, nalabye omukyala ng'akola bw'ati. Kitegeeza ebintu ebyo bitambula bibiri. Naye lubaale tumwekwasiza bwerere nti yatwawukanya ne bannaffe. Ffe ffennyini abantu tugaanye okwetegeera, tugaanye okwetegeerera ensonga ze tulina okumanya. Waliwo abantu abamu abajja okugamba naye ate nze sirina mpisa mbi naye omwami yangoba olwa lubaale, kituufu alina okugoba. Kubanga ggwe oliko amabanja lubaale akubanja ate ye olumu tagaliiko, tagayina. Baamukolerera, baamuteekerateekera. Gwe togenda mukuba bizibu byo, ensonga zammwe ze mutaakola. Okitegedde? Kati gwe nawe olina kusituka ne weerwanako, ne weerongoosa.
kubanga olaba amaka agataliiko mukisa agataliimu mukisa n'abaana abagavaamu baba batyo batyo. Amaka agataliimu mukisa n'obufumbo bwawo tebubeera tebwegombesa. Njagala nnyo abalubaale, abantu abamanyi ensonga za bajjajjaffe tubeere abantu abeegombesa abalala. Twegombese abo abatannaba kukola nsonga za bajjajja. Twegombese abo abaalemererwa okumanya ensonga za bajjajjaabwe. Kubanga omusambwa bwe guba gukugabirira gusinziira mu ndowooza yo ne mu ntegeera yo. Ate ekintu kye bayita empisa, emisambwa gyagala nnyo empisa. Lubaale ayagala nnyo empisa kubanga ne bw'oba okolera Kabaka kati nga ffe oba nga nze amaze ekiseera ekinene nga nkolera ekitundu eky'ensi, omusambwa okusiibula gumala kugamba sisiibula balalu. Nsiibula muntu ng'amaze okumanya nti anaalera abaana bange. Kubanga ensi eno buli muntu ali ebweru wadde tali mu lubiri, tali mu nsonga naye ng'ali muno atambula, mwana wa Kabaka alina omugaso. Gwe ne bw'omusanga ng'alya kasasiro mwana wa Kabaka naye alina ekitundutundu ky'asitudde. Gwe ne bw'omusanga ng'ali awo olaba nga atategeereka mwana wa Kabaka alina ky'asitudde. Kati nze bwe nva eri ne mukuba oluyi oba ne muwandulira amalusu ne muyisa bubi mba nzivodde ekitundu ekyo eky'abaana ba Kabaka. Buli muntu wa mugaso naye nga kyonna kiva mu ki? Mpisa. Bw'oba tolina mpisa tolina ky'oyinza kutuukako. Kyokka ng'empisa ziviira ddala mu maka mwe tubeera. Era ne Lubaale waba atuluma aviira ddala mu maka mwe tubeera mu maka gaffe, omwami n'omukyala mweyisa mutya? Bwe muba mwetulugunya nga mwekuba kibooko era ogenda kuloota omusambwa nga omusajja azze nga mwewalana nga mwevuma kubanga kye kiriwo ewaka era naye kyalina okugiramu kubanga kyekyo kyasanzeewo era kyekyo kyaba yakuteekerateekera. Tuggyewo amabanja agatubangibwa, tuttaanye ebirooto bye tuloota. Obwakatonda bwaffe obwatutondebwako tubuttaanye. Emyoyo egyo egitutuddeko tugikolere ebyo bye gitubanja mu bifo ebituufu so si mu buzaabuza. Mu kifo ekituufu ky'olina okukoleramu omukolo ogwo oguba gukulagiddwa. Ogenda kufunamu nnyo weebuuza ogaye kale nalwayo senga nabimanya dda kubanga Lubaale anyuma bakwano. Lubaale anyuma nnyo nga naawe amutambuza otegedde ki ky'olina okukola? Otegedde ki bw'olina okutambula? Ojja olabe nga mubeera mu bufumbo omwami n'omukyala. Mugezeseeko ku musomo guno gwe nsomesezza. Mumale omwezi mulamba nga we muyomba we mwekuba we mulwana. Olabe omwezi ogwo mugenda kuyingiza ssente mmeka? Olabe omwezi ogwo abaana balwadde ofulumiza ssente mmeka? Olwo obuyinza bubakuba, abaana bubakubye kubanga nammwe ababiri temusobodde bbulera. Kaakati ffe bannamukutu gwazzula amazima. Abantu baffe be tuteeka ku mukutu gwaffe guno be tutambula nabo abatugoberera tetwagala tutambule na kibi ekyo. Omwana bw'akula mu maka nga mulimu ebizibu ebyo, omwoyo ogwo gumwambala naye gy'alifumbirwa tagenda kufuna mirembe kubanga ewaka tegyaliwo ate anaagijjawa. Tutambulenga nga tukola emikolo nga tunoonya maama mirembe, nga tumutambuliza ddala okuva mu Bwakawala Namirembe tumutuuse mu Bwannambi. Mukitegedde? Atufuukira ensonga ennungi so si atuddire mu Bwannambirige. Adde mu Bwannambi tatubiyite, tubiyitenga n'abaana baffe n'ensonga zaffe ezituloosebwa. Nze njagala nnyo ensonga etambuzibwa ng'egenda mu maaso era nsanyuka nnyo nga ffe abaliwo ng'abategedde ku nsonga bano abapya abaakaziyingira tubawadde tubasubiridde entanda ki? Abapya. Tulina abapya, tulina abaana abato naye nga Lubaale abaluma. Tulina abaana abato nga nabo baloota. Kitegedde? Kaakati tubasibiridde entanda ki? Eyo gye balina okutulabirako. Kaakati nga nze ndi maama tusomesa ku mukutu wano ne tusoma ne mbazaala kyokka ate nga nze nsibukako empisa embi kati mwemba ngenda bagabirako ki? Ng'ate Kabaka bw'abanga nkozesa akasera alina okunnyambaza ekyo kye nnajjangako nga mpaako bannange ekiba n'abatuusanga mu nsonga ezo z'aba abeetaagamu. Kati bwe mba nnyambadde bubi gw'osobola kwambala obulungi ng'ate nze nnyambadde bubi?
Kitegeeza ensonga zino tuzikole nga tuviira ddala mu mutima gwo, mu ntunula, mu njatula, mu ndabika, gy'obeera, gy'okolera, weeyisa otya, oli otya ddala kituufu oli mwana wa lubaale, ddala kituufu lubaale yakukwata, oba omwesibamu bwesibi, ddala kituufu oli kennono, oli kensonga, oba obyesibako bwesibi. Bannamukutu, twagalize abantu baffe ebirungi. Ng'oviira ddala mu maka go yagaliza omwami wo ebirungi, n'omwami wo akwagaliza ebirungi. Muleme okubeera mu maka nga buli omu ayita munne ekisiraani, nga buli omu ayita munne ekizibu. Temugenda kufunamu. Omusajja ne waba takugoberedde ng'okola ensonga, nga ye asigala waka, gwe n'ogenda n'otambuza lubaale. Era mpagi ekuwaniridde, kubanga omusambwa guba gukuwa obubaka ekiro nga weebase wekka mu buliri, nga gwagadde kutulugunya, guba tegutya, gukutulugunya nnyo. Kyokka ate omwami bw'abeerawo mu nju, eddoboozi essajja litiibwa, okitegedde, litiibwa. Era omusambwa gugamba mu buliri mulimu ki? Nkoko nkulu, era tegusobola kukutulugunyayo gwandikutulugunyizza ng'oli mu buulu. Ate era n'omwami bannaalongo bwe bamulumba okumukolako ebikolobero, tasobola bimukolako ng'ate waliwo ekitonde ekikyala. Amaanyi ago agazze gadda ku ono omukyala, okitegedde. Kaakati bannamukutu, tutambule bulungi nga tutambuza ensonga zaffe nga tuzifunamu essanyu. Tutambuze ensonga zaffe nga tuzifunamu essanyu. Omukyala bw'ofumbirwa maka g'omwami, gw'obeera ogiddeko ekitambo ekyo ekitambiriza ekikola ssente, kubanga ekitambo bwe bugagga, wadde nga abamu bamanyi nti ekitambo busezi, ekitambo bizibu, ekitambo kyekirongo kya Kabaka kyakuweeramu emikisa gye. Kyokka ate nga bw'anyiiga era mwanyiigira n'atandika okuvuma embizzi n'akukola ebirala byonna. Kiwulidde? Kaakati bannamukutu, kitegeeza omukyala bw'aba yajja mu maka okufumba, olina okuba ng'otambuza ensonga ezo nga bwe zirina okutambula. Olere omukwano, olere ezzadde, olere famire, ofune ebirungi n'omwami abifune. Okitegedde? Kaakati omuntu bw'agamba nti omukazi oyo yajja n'ekitambo ky'obugagga, kitegeeza ye yajja n'ekirongo ekyo ekyakolanga. Gwe omusajja osigala kugenda kunoonya ssente ng'omukisa guva ku mukyala. Ate bw'okola ssente era obeera weenyumiriza mu maka go, wadde nga bamu bazifuna ate ne bakyuka, naye abo abatali ba lubaale, bannalubaale, ne bw'oligenda ewa Kabaka n'okuba amavi emirundi 600 ng'ovvodde empagi enkazi gye yakuwa ewaka, tolina ky'ogenda kufunamu. Maama abakyala bannaalongo, ne bw'olibika bamaama 600 ng'ensozi za Kabaka bwe ziri, tosobola kufuna mirembe ng'ate omwami gw'oyina wamuyisa otyo. Kyokka ate oddayo ogamba Kabaka obw'omu mbukooye, kuba Kabaka tebamusaba musajja, ye bbaffe. Olina kukaaba bizibu n'ogenda mu bannaalongo n'obasaba omusajja. Kyokka nabo bw'obasaba omusajja ng'ate baamukuwa n'omuyisa otyo, obanga amala ebiseera, obanga amala obudde obw'obwereere, okuggyako ngo ye yali mubi kubanga waliwo ebitagenda bulungi, n'obeera n'omuntu naye ne wabawo ensonga ezibatambulira bulungi, ekyo nakyo gyekiri. Ekisingira ddala ekibi mu lubaale, omuntu ne mwefuna naye nga buli omu tamanyi mpewo za munne ng'aziyisaamu amaaso. Ekyo kibi nnyo mu misambwa. N'obeera ne munno ng'okimanyi mu lubaale aliko lubaale ng'ate omuyita sitaani. Bibi nnyo. Tolina ky'ogenda kufuna naddala ng'ozaddewo abaana. Abaana bano b'osimira omusingi omubi, kubanga kiri ky'oyita sitaani kikola effujja ate ne kidda ku mwana gw'ozaddewo, ne kirema ate okudda ku mwana wa Nabankema gwe yazaala, ne kidda ku wuwo gwe gw'ozaddewo kubanga obadde omuyita sitaani, kati kaakulaga owa sitaani. Okitegedde? Ky'ova olaba emyaka gy'edda abantu baawasanga ebika mu nzija, n'agoberera ennyumba ya gundi, wadde nga kati ennono ezo zaatutabukako tekikyasobola bbizaawo. Obufumbo ennaku zino buva mu makubo, mu embeera yonna mwe tutambulira, omuntu n'afuna obufumbo bwe ne butandikira awo. Naye senga abeera ng'atambulidde ku mulembe omulungi era afuna omukisa, n'abeera n'omukisa ne gutambula, n'aba bulungi n'atabaako na kwevuma kwonna. Naye ekireese obuzibu, lubaale yatuyingira, ate si buzibu naye ffe tubufuula obuzibu.
okitegedde. Lubaale akuluma ng'alina kyakwagaza, lubaale mutegeere omumanye, so si kumunoonya buvu na buddo, wabula ogoberera ekyo kyakugamba, kyakuloosa, naye asobola okukuwa ekyo kyakuteekeddeteekedde. Lubaale talimba, lubaale talya nguzi. Era gwe olaba ng'otambuza ensonga nga tolina ky'ofunamu, obeera oyina we weesulikira, obeera oyina we waweetera amakoona n'otafuna. Ensonga z'abajjajjaffe zino tuba tuzitambuza bannaalongo, emisambwa gitya nnyo ensu. Ensu ezo ez'okugattagatta, n'ogatta omusajja ono n'ogatta omusajja oli, amaanyi gakudduka, gakuwugukako. Ogenda okulaba omwami we yali akwagala mukwatagana atandise okwesamba, so obuyinza buli obumutuddeko bulina kye bwakulabako. Kaakati bwe bukikulabako ne busobola okuba nga buteekamu nno omwami omutima omukyayi gy'oli. Kyokka ate n'omwami bw'ayitiriza ensu ezo luno na luno, amaanyi agatudde ku mukyala gawuguka. Ogenda okulaba omukyala takyayagala mwami we, batandise okufuna empalana ey'omunda, balwana olutalo olw'omunda lw'otamanyi wano kungulu naye ng'emisambwa girulwana. Kati wano kungulu okugenda okuweeyolekayo olutalo olwo ebanjawukana. Olwo enkolagana egaanye. Buli muntu alina Katonda bwe yamugerekera okusinziira mu myoyo egyo egiba gitutuddeko. Omwoyo ogwo bwe gukutuulako nagwo guleeta omusajja atuddemu ennyingo eyo eneekwatagana n'ekutuddemu. Ne musobola okuba nga munyumirwa obulamu bw'ensi eno ng'ate bwe mubufunamu ebyo bye mulowoozaako. Teri muntu yatondebwa kuba bubi. Teri muntu yatondebwa kukaaba. Teri muntu yatondebwa kubonaabona. Wabula kijja olw'okuba ggwe tomanyi weenoonyezza otya, tomanyi weezudde otya. Abaana ab'obuwala bakaabizza bazadde baabwe amaziga. Omwana ow'obuwala wamuzaala osuubira mukolamu birungi, kumufunamu birungi. Weewaawo si bizinesi nti ogenda mutunda omufunemu ssente. Naye omwana wo bw'aba obulungi, maama bw'oba nga tolina kisikaati ky'oyambala, omwana akikuwa naga maama yambalako. Naye bw'oba nga weekotoggedde ogenda kukijjawa. Tendereza ky'ofunye oleme kulowooza ku ky'otannaba kufuna kiri mu maaso. Ng'ogamba ono omusajja talina na makulu, likooti nja kufuna omulala. Omikisa tegiri mu dduuka nti ojja kgenda ogule. Ojja kusengukawo oveewo omukoowo omuyise bubi, ng'ate nsibuko ya lubaalewo kubonyaabonya. Nga nsibuko ya lubaalewo kwagala kulabya nnaku osobola otegeera lubaale. Kati bw'oba okyatudde mu maka ago ng'okyalina omukisa w'oli, weetereeze mu ndooto zo gy'oloota. Goberera malayika ezo ensonga ze zikubuulira. Goberera emyoyo egyo gikubuuliranga ki mu kirooto nga weebase. Osobole okutangira obulamu bwo mu maaso okubonaabona. Osobole okufuna embeera ennungi. Abantu bangi bakaddiyidde mu ssanyu, n'olaba amaka nga bakaddiye naye nga bali mukyala n'omwami, nga maka mafumbo. Era amaka ago ogalaba ng'ebikolwa biba birungi, abaana baba bafumbirwa, we watagwa mikolo, olaba nti emikisa egyo giba tegisattulukuse, baba bali wamu. Kaakati bwe gisattulukuka, maama yagenda Bulemeezi, taata ali Kyaggwe, buli omu ali bibye naye ng'ekyabaawula temwakitegeera. Ate guno omulembe obwakabaka bwakomawo. Bwe bwakomawo bajjajjaffe badda. Emisambwa egiba gyadda gitubuulira, naye bye gikubuulira obikola oba olinze kukaaba. Ngambye omwami n'omukyala, effumu n'engabo. Ebintu ebyo bitambula bimu. Effumu litambula n'engabo. Effumu ligenda litabaala ne likomawo, bwe lidda ne alisimba wansi. Ndowooza olaba nti we balisimbye kiba kinnya era lisimawo akannya ne liyimirira. Kaakati bwe liyimirira ne baliteekako engabo waggulu, engabo mukyala. Biyita bibiri. Era biyita bibiri. Omukono ogumu bwe gukwata effumu omulala gukwata ngabo. Engabo bw'ekuvaako n'osigaza effumu, olutalo oba tojja lusobola luwangula. Effumu bwe livaawo n'osigaza engabo, oba tojja kusobola kuwangula lutalo olwo. Birina kuba bibiri. Amaka gaffe tugakuume galimu okusattulukuka. Tusobole okufuna ebyo bye tulowoozaako eby'omu maaso. Tusobole okufuna ebyo bye twagala n'abaana baffe n'abazzukulu baffe babifune. Obwakabaka bwakomawo. Bwe buba bwadda tubwanirize, tutereeze ebyo bye tulina okutuukako, tutereeze ebyo ebyatusobako.
naye ng'obitereezezza otya mu ndooto z'oloota. Lubaale yeeyogerera, bajjajja beeyogerera, tebaboogerera. Era akulaga ky'ayagala n'omukolera ekyo. Wabula ggwe tojja kukola ggwe ky'oyagala. Kola jjajjaawo ky'akoze ki? Ky'ayagala. Tokola ggwe ky'oyagala. Tosalirawo jjajjaawo, muleke akusalirewo. Kubanga aba ayina ensonga lwaki akusalirawo. Wabula tomukaka olw'embeera yo, enneeyisaayo, omukake akuloosa ekyo ky'atandikuloosezza. Muwe obudde, muwe ekiseera ng'okola ebyo by'akugambye. Abaana ba lubaale balina okuba n'emirembe, balina okuba n'essanyu abaamanya bajjajjaabwe. Abaana ab'obulenzi balina okuba n'abakyala. Abakyala balina okuba n'abaami. Kyokka afunye omukisa ogwo n'obeera ng'ofunye omwana ow'obulenzi n'ofuna omukyala, kikwate ng'ensonga. Omwana ow'obuwala w'ofuna omwami, kikwate ng'ensonga, tobigayaalirira. Kubanga lubaale aluma nnyo omuntu ali obwomu. Lubaale ajooga nnyo omuntu omuwuulu. Abayita ababiri byalo, kiri ku Ntebe Road. Waliwo ensonga lwaki baabituuma bwe batyo. Abayita ababiri bejjukanya, omutwe ebiri gikira ogumu. Bweza nnyo, bweza ddala. Awangaale Ssaabasajja Maasomoogi.